abadde manager wa bara lya club Victoria nga line bara lisangibwa mu bitundu byene mu Kireka. Omukulu ono bamuyita Saka ng'oboolyawo ye manager wa mwana muwala gwe bayita Rachel Ray. Omukulu ono olunaku lwali lwakusatu yajja n'akwatibwa ng'abamukwata kigambibwa nti baali ba UPRS ng'ensonga gye bamuvunaana kwe kubanga ayina ebbaala erikuba music w'abayimbi ng'ate tasasula. Omukulu ono yakwatibwa era oboolyawo n'essaawa eno wenjogerera nga nnaku nga lumu emabega yakajja ateebwe nga kigambibwa nti ono yali abangibwa miliyoni eziwerera bbiri n'omusobyo. Kigambibwa mbu omukulu ono olw'okubanga bambi yajjanga tasasula bayimbi ng'ate music amuzannya bajja ne bamukwata wadde ng'oboolyawo omu ku be baali beemulugunya nga nti azannya ennyimba za Kalifa aganaga aganaga ye yavaayo naye nti eziraga nti esente zaffe ze basolooza aba UPRS nga nze sizirabangu. Emabegaka waliwo manager wa gubaita Saka wa club Victoria gubaakutte ekireka ng'era ku bigambibwa nti aba UPRS bebaamukutte nga era lizoni gye bawaawo nga baga nti tasasula olw'okuba nti yazannya music aliko uwone wa famiri ishu eyo eryoti baakutte kati yasindi waliwo abantu abatae batadde kati waliwo akakiiko katate baataddewo okumanaginga UPRS Saka ateko kalina omululu mungi nnyo atandikide okusolooza abantu sente zaffe naffe fenyini ekusolooleza tubadde nakusimanyiyeuyiza ng'ate ndaba omusajja bamukutte ate nga n'omusajja wezi naye maneja wa mwingi kubanga omumaneja wa Rachel Ray kati bamukwata tugenda okugira kati netwebuuza sente bazikuŋŋanyiza tebatuwangayo wadde kasente ate bakuŋŋaanya kati anoyo tukyali mu kwetereeza bwetereeza ate kati anoyo akuŋŋaanya ekitegeera to kati byebyo byabaddewo nga bamukutte nga tulaba bamukutte mu bukyamu twagala kudda mubasooke bakuŋŋaanya sente mu bantu twesootinge n'ezo siimu ezikwata bwe ziba zigenda okukwata omuntu kulina omubaako omuyimbi kulina omubaako omuntu agamba abayimbi information bakutte sente wadde nga ebyo byonna bikyali awo nange kennyini n'abadde neebuuza ekibuuzo kino ne neebuuza nti ani addukanya UPRS ng'oboolyawo emabegakaawo omukulu eyali agikulira baali bamumuza era ne bamugyako ku mirimu bwe ntyo nno nasobodde okwogerako ne kyamaani w'akakiiko ka UPRS ng'ono si mulala gwe bayita Dr. T yantegeezezza nti okukwatibwa kwa Saka akumanyiiko era nga gaa nti obuzibu buva kubanga omukulu ono mu bbaala yaabwe bakozesa music w'abayimbi ng'ate tasasula kati gwalina ebbaala nga tasasula nga bayimbi wano wulirizaawo bulungi nnyo. Dr. T, waliwo ensonga eryotutabula omutwe naffe gye tutamanyi ne njagala okwogera naawe ng'omu ku bali oboolyawo ku kakiiko ka UPRS waliwo omukulu gwe waasibye omukulu gwe bayita Saka maneja w'ebbaala lya club Victoria ekireka ensonga ezigambibwa nti waliwo sente z'abangibwa eziwerera ddala miliyoni bbiri n'omusozi ku lw'okuzannya omukulu w'abayimbi laba abamukwata aba UPRS ensonga eyo olinako ky'ogimanyiiko? Kisookera ddala nzimanyiiko era bankubidde naye abamukwata kati bakyali ba UPRS abayita ba URSB okuyita mu kitongole kya UPRS kubanga be balina okugaba enforcement ekwata abo abantu ababeera bagaanye okusasula sente z'abayimbi zaabwe bayayiti nyo abakozesa music waabwe. Ekyangu nnyo kwe kubeera nga tukolaganira wamu kubanga abayimbi bangi bakola music waabwe bafuneko kasente olaba ennaku zino abayimbi bali bubi tebafuna kasente music tewakyali amutunda because yali eyitiridde okuyita mu bintu bwe bityo ontegeera kakati omuntu bwakusaba miliyoni zibbiri okubanga okozesa music okubeesaleeta bakasitomaazi bo n'okukulaakulanya bizinesi yo mwaka mulamba ne bakubanja entya ne bakubanja oyina ogamba ja kusasula. Dr. T ayinakooko be yasookoddeyoko naye nti bano naddala kuli omukulu gwe bayita Misaki nti naye ayina ebbaala naye atuuka naye kennyini n'agenda n'asasula sente z'okubanga azannya music w'abayimbi bano wadde oboolyawo naye kennyini muyimbi era naye n'agenda bw'atyo naye n'asolooza akasente ke jjukira nti akasente akakuŋŋaanyizibwa aba UPRS kakozesebwa okusasula abayimbi bannannyini nnyimba zino. Kati kankuba ekyokulabirako Misaki Ssemakula ayina ekifo kiriko ebbaala kiriko restaurant naye asasula UPRS kubanga music gwakubawo ssoowe yekka akubawo n'owaabalala kati waba balina okusasula ate naye bajja n'akinezize okitegeera kakati kintu kyangu nyo bakuba abantu tuwadde tukyakwagezaako kukwatagana ne gavumenti
Esobole kubanga elanda ko ku somesa abantu n'okuba mu nyegera etteeka lino erya kopa ekigengeri kyebikolamu otegete bulungi mukwano gwange kisobokeka buli omu okusasula kyasasula nakitegeera Dr. T, era yasinzidde wano n'ategeeza nti omukulu Kalifagana ng'agenda ayomba nti oba oliawo nti ye tafunanga kusendeza UPRS aba nti ono agenda abyogera bwatyo naye teyewandiisangako nabo era bwatyo nno yategeezezza nti bw'aba Kalifagana ng'ayagala kuba ng'atandika okufuna ku sente zino agende yewandiise mu UPRS kakati waliwo omuyizi omu ku basoose okumpuluminga gwe bayita Kalifaganaga avuddeyo n'agamba nti ye wadde babisolooza batyo ye tafunanga ku sente ate nga tazirabangako anti ayinza okubanga si mmemba wa UPRS era tebakubiriza okwesandikisa mu UPRS osobola okufuna sente zo era tetusooka kwesandikisa muntu atali mmemba wa UPRS abaserikale Kalifaganaga naaza bw'avaayo bakuba nnyimba ze zeyekka nedda bakoze yekka n'ezabala bazikuba ati abalundi okufunamu okuba ate nabo naffe nga tuli wamu kubanga kati bw'ogamba nti bakusololeza ate ng'olyako ffe kintu kyokubeereere ate nkya n'ogamba gavumenti tekuya kufa kakati awoba sikutegeera ebibyo biweereddeyo bwereere ate gavumenti ogezaako okuteekawo embeera bakusololeze ofuneyo kantu ate ogamba sijja kwegasa ku kibiina ate ogamba gavumenti tennyamba kakati ekintu ekyo kyatandika okutabula n'abanaakuyamba okitegeera omukulu Dr. T wano wenyini we yasinzidde n'agamba nti abo bonna abeemulugunya ku bya kolatuni ze bajja bakozesa nga bagamba nti kampuni zino eno naddala eya MTN ne Airtel abagenda bakozesa ennyimba z'abayimbi abayimbi bano ne beemulugunya nti tebasasulwa agamba nti oba nga okimanyi nti oluyimba lwo kampuni erukozesezza kiba kikakatako gwe kennyini okulufolowinga n'omanya nti ani yalusaayo n'ogenda n'onyiga oyo kakati waliwo ensonga ya kola tunes abayimbi abasinga bakompleininga ku kola tunes bagamba nti service providers naddala mkyo ne Airtel bakozesa kola tunes zaabwe ennyimba nyinga kola tunes naye tebafuna sente ekintu ekyo era kati wabula wakati ekyo kyoyogeddeko abantu bwe bayimba ku UPRS ebyo byonna tubigoberezera amaaso tugenda tugenda tufuuka bawolereza okunyingazzakozesa MTN kusobola kubanga tukusobolezaawo era naye sente zo tuba olukusa era kino kyosobola okyekolera gwe nogera mu Airtel nogera banya ennyumba zange muzikozesa ze zino mumpe sente zange naye okuyita mu ebyo wabaddeyo ebigendelanga gibayitanga SMS 1 nabo gibayita dimaka zigenda nezikwata nezisiwaga zikuza direct weziwa olukusa ate direct abakumi so asobola okuyita mu ekyo n'atugerera n'alaba oba nnyumba ze aba SMS sobala bimaka n'ebitongole ebirala byetusobola kumenya bino byesimanyi nga bye byawaayo ennyimba ze nasobola okufunamu kyetunoonya ffenna kufunamu kyetukola ng'omulala yenaasuubula n'atunda n'afunamu wabula omukyala gwe bayita Sophie Gombya ng'ono ye mukyala w'omukulu gwe bayita Sam Gombya ng'essaawa eno wenjogerera ye pulezidenti wa kakiiko ka Uganda Musicians Association yavuddeyo n'abaako ensonga naye ezalambika ku nsonga eno ey'okukwatibwa kw'omukulu Sakka ono gyategeezezza nti engeri gyekiri nti ye yakulira abayimbi abalumirirwa olw'okubanga agamba nti abayimbi basa sente mu music naye nga tebazifuna kale nno wano wenyini we yasinzidde n'antegeeza tyetteeka lya copyright law lyayisibwa dda nti omuntu yenna aba agenda kuba ng'azanya music ng'agenda mufunamu sente kino nno ntegeeza ki bw'oba ng'olina ebbaala ng'oli DJ nga music eyo ogenda muzanyira mu bbaala osobole okusanyusa abantu basobole okugula omwenge nanye ennyimba zayenjo yani sekandi omulangira sekandi oba ng'ogenda zanya ennyimba z'omulangira sekandi mu bbaala olina okuba ng'osose kubanga osasula bwatyo nno gyantegeezezza nti etteeka lino engeri gye lyajja omukulu ono bibadde mikono mituufu nnyo mugwata waliwo direkita wa ebbaala erimu gye bayita Victoria club Victoria ekireka omwami gwe bayita Sakka yakwatibwa ejjo nga abamukwata ba UPRS bagamba nti azze azanya ennyimba z'abayimbi oboolyawo nga tasasula kakati kyetwagala oba otunnyonnyolemuko nti okukwatibwa kw'ono ng'akwatibwa ba UPRS kiri mu makubo matuufu kuba twawulirako nti omukulu yali akulira UPRS yawummuzibwa yewe bagamba nti sima okubo matuufu baani abaamukutte kakati ekisookera ddala etteeka lyayita ojja kunsomamu akatugujjukira bulungi etteeka lya copyright but the thing is buli muntu akozesa
kujinga kuna msente aino kumudizayo msente kitunu vilengo mudara kwenyanya so mwini agena mwini milo narimi nyanya tena seka kumudara afunemu oba teke ereketa uti ogena kuzidia na esa sura kuda no kuzitu arozidia na otamu wako kituyo choba toziwa zemu Sofi Gombia aganti ya wehimbi basa msente nyingi nyomu music wabwe na yengo boli yao jepamufuna mu kale no cheche nyeso ngaruachi UPRS vayo nekwa atabobo na awa angati basa sura ba hindi bani bana watu wako zesa amani manji na zi imagino mimba ateka kujeze milio ninga kumi mulu imba nina ninga apu nga tafumye kwa ya desikumi nao UPRS kitongole chate chibiwo kukunganya royalties za ba hindi nga zi kunganya sente mkubamu abo awako kwa zesa kinyimba kukuna msene teke reka mbunge kakati kivine esho kesha UPRS nizendimo uma uma is Uganda Musicians Association ya denga riku atagana nchimono mwenye ndi ujiri sente kitu ku UPRS echari wa echari wa erecha ino vune erecha akola yes okay. Na ye kane vizikiria so I'm currently echitongole kivaita URSB kekifuna kipako kuandisa makampani zimu Uganda kekifuwa la stawa zino mu UPRS vangu okay. Wadila mujamu kuno nyeleza kekifuwa mbibara kumplemi nga kekifu na sente eri kiviti nganya sanfeze obo tege Omjala Sofi na Sofi Gombia yeye andegezeza nti echa kwasiza omkulu gwa baita saka teyade nsonga na kuba nti bambi mbutasa sura wabula muyagenze na waganya le nyinyonga ba UPRS bazo kubanka nsonga za mugamba bwajo no kakananga bamukutte bwajo no yaregezeza nti omkulu saka olokubanga yalaze amawagali nga rwanyisa ba UPRS checha mtwaziza mu ngomi Okay, kakati yomani oyo. Kakati omukuru yesa ke yakwatibwa. Wabadde oliawe anti agenda kwatibwa watu wakitegeddeko. Kitegeddeko. Naye abatuna namba duru bagenda kati kera okwata kakula. Ekekenda kakitegeddeko. Okola kamukutye oluvannyuma lwa bole nyina okufuna okutakanya ne baluwana. Olantegereka bulungi. Ya. Yafunye okutakanya nabo. Ne baluwana. Okay. Unitegeleka ulongi tewali joba teba mkute ata kukusatula sente zaba hindi chote kini hiyo okay wakumaka msema ni mkute kuwanda ya danyo kukusatula ila nafeche tubadetu manye nchiru nye nchiru chikiri ya lienzenga kwe bafu nye bobu takanya okay uwa obi mani ya mbitegela uka kananga baba anye aha kwa ativa yes okay uwa baba Sofi Gombia Yasi zidewa nene rana ategeza nti bagena kozi saka kisaka nengeri jechiri nti basoka kwe kona anga nti omwana soka kwe kona nali okala bichi musude bwajo nu baregezeza nti bagena kozi saka kisaka nene okumanyisa abantu bonna kungeri UPRS jesoro za musente okuvira dala mabala agenya ulo abaine bala simena kumanya okutiyako nizo gama mwento wa omanyibile chiba au chikuwa chikukulila kwa ikilala nizo kugana kwa chibuza mstensitization ok kwanga pipo katunakula wa state is ya kuwe nyimba za rai chikuwa ya kuwe nyimba za state leka tu ii imagine unangude kusa mwami ya leo mwami wa mtani saka mwami saka mtagalo ingile bala ya ma mga teba kuwa music mwari ya kuwa mtunzi mwenge vyo etitegeza tinkini mba za kuzesa mga katenda la vizu ok etitegeza kuna abafu nila ko ye nga ye na yengo mnyimbi yeba abata kuna ko ok kukuta nini ya vizu kutegele wakuko gena mbala ni wakuga mazide obogo tegela bulungi tegele chato nchonga ya mami chaka mbade nchaba mle mezise kakuba yende ok ya mbasa mkutakana wakati wa UPRS na ye na ye ye ono ye zabu kijawa